Abajaasi mu nkambi y'amagye ey'ekibinja ekisooka e Luwunga Kakiri beegase ku ggwanga okuza olunaku olwa tarehe sita bakumbye ne bafuluma balakisi nga bwe bawerekerwako abasirikale ba poliisi n'ab'amakomera era batambudde kilomita 7. Bakirobwedda gye bayita ng'abantu babasanyukira. Abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno nga yakwasaganya eby'emirimu mu division eno Kano Emmanuel Muhoozi atendereza empisa abajaasi ze boolesezza omwaka guno n'abasiima n'olw'okukuuma emirembe mutabamiruka wa NAM ne G77 ezaaliwo omwezi oguwedde. Many memories come and I thank you for coming. I'm happy for you and for all the work that you do to this nation. Wabaddewo n'okujjukira bannaabwe abaafa. Ne mu bitundu by'e Kawempe basoose kukumba nga bakulembeddwa bandi era nga beegattiddwako abantu ba bulijjo. Oluvannyuma boolekedde enkambi yaabwe e Kawempe awabadde emikolo wanaaduumira ebikwekweto by'amagye mu Kampala n'emirirwano Kano Fred Mwesigye wasinzidde n'asaba bannayuganda okukozesa obulungi eddembe ly'abalwanirirwa nga beewala okwenyigira mu bikolwa ebikyamu. Buli omu yenna gy'abeera ng'alaba alina emirembe gikozese bulungi ojjemu by'okola ki ebitateredde bulungi mwine local leaders bamu. Kano Mwesigye asabye abavubuka okukomya okwenyigira mu kwekalakasa kubanga kiviirako okwonoona ebintu ng'enguudo. Yadde mwina gwe muwagira mwagala gye mu bukulembeze mumuyamba afune w'atandikira temwokya nguudo. Oluguudo okulukola kizibu nnyo nnyo kati gw'oleesa omuliro. Olyawo njagaladde n'okusoma tewasoma tomanyi olyawo oyo ky'oluguudo omaze okunywa enjagere ne peteroli. Ye Major Cyprian Sande Magezi omulungamya w'ebyobufuzi mu magye agakuuma ekibuga n'emiriraano ategeezezza nga bwe bennyumiriza ennyo mu lunaku luno kubanga lwe lunaku olwatandikawo olutalo olwanunula eggwanga lino. Ennaku z'omwezi nga 6 omwezi ogwokubiri 1981 omukulembeze w'eggwanga lino Yoweri Kaguta Museveni His Excellency ne banne namu bana nga balina emundu 27 basalawo bayingire ensiko basobole okulwanyisa gavumenti embi ezaaliwo eggwanga linunulibwe. Abantu ba bulijjo beebazizza pulezidenti olw'okunyikiza empisa mu bajaasi. Bantu balamu nnyo era nze nkubiriza bannayuganda mwenna naddala mu basiviliani temutya bamagye bantu ngaffe mubasanga mugere nabo bulungi babuli ensonga zammwe. Twagala okwongera okusaba enkolagana eno yeyongera okubeera ng'egenda mu maaso. Obutuufu mu mirembe giri egyedda bwe twalabanga ffe uniforms ng'ezo butuufu nga kyeraliikirizanga era tutya nnyo baki ab'amagye naye essaawa zino kati nga nze civilian ndi wano mu balakisi y'amagye ncelebratinga n'amagye. Atamyuka omuduumizi w'ekitongole ekikessi ekya CMI Brigadier Abdul Gumayo agugumbudde abakulembeze abeefuula bakyesirikite ku nsonga eziremeza be bakulembera mu mbeera embi omuli obukyafu obususse obuviirako n'endwadde. There is no way how we can stop at providing security without ensuring that this security we provide allows people to progress in terms of their own capacity to live a better life. Abyogedde akulembeddemu abajaasi mu kukola bulungi bwansi mu bitundu okuli Luzira, Kirombe ne Butabika mu kujaguza olunaku olwa tarehe sita. Ono yeewuunyizza olw'obukyafu obuyitirivu bwe basanze mu bitundu by'e Luzira nga n'abamu ku bantu tebalina kaabuyonjo. Ab'ebyobulamu aba KCCA bamonitaringa ensonga ya toilets ntono nnyo. Tutambule nnyumba ku nnyumba nga buli nnyumba etulaga abantu baayo webakyamira. Abajaasi oluvannyuma bakungaanidde ku kkanisa eya St. Stephen's e Luzira ne basanyusa abatuuze. Ku mukolo guno abakulu b'amasomero beetabye mu kuyonja era basabye gavumenti okwongera amaanyi mu kusomesa bannayuganda ku bulabe obuli mu kubeera awakyafu. Nekikyatuviirako ddala abantu baffe nti buli alya bawusanga ali mu takisi n'alya n'asuula wabbali.